Alright, oleku SB4 Media. Genda ku YouTube ononye SB4 Media. O subscribing, o liking, atera o sharing. Sharing a video eno emirundi lukumi mubitano. Lero ntambuddemu ndi eno saidi za munyonyo. Jetusanze musajja wa Kabaka. Aji. Agana banga kunyonyola ensonga nyingi nyo ezili mu gwanga. Obadde okimanyi nti Ivan Ssemwanga gyali mulamu. Bingi nyo ebiri mu Uganda muno byosaniddwa okumanya. Nenga agana banga bikutuusaako omukulu ono. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya. Amanya Juma Kaweesi Mwanga Sabansi Yoweri. Yoweri. Dunia weeri eno luno lusuku Eden. Naye abantu bamanyi nti lusuku Eden. Omanyi munsi muno tuyina ebintu bibiri gwe nange buli muntu ayagala endowooza ya munne naye kasita tuwa budde endowooza yo kugiwa munno ne munno n'akuwa eyiye temubaako kye musobola kukola kyova olaba njagala nnyo omusajja gwe bayita sematimba owa supa erinnya lya Yoweri lijjira wa gwe enya abakuzana bade bakutuma oba gwali etuma lyava ku mu ligoberegana kuba Yoweri kubanga tata Yoweri Kaguta Museveni gwe mumuyita amanya iraga atambuza ku national id ze kati erinnya eryo lyajja mu bwakabaka kuba oyo kabaka mulamba Museveni kabaka kati kanku ate wawa no ate Ronald Muwenda Mutebi wawa Ronald Muwenda Mutebi ebyo Museveni ya singo bimanya tetubigenda konnyo tetubikola ki tetubigenda tunonye Museveni yani kuba nze twinzinza kubulya rubuto lwa nayiba singa sinze nalukola ki singa sinze nalumfunyisa nti rumuluma lutya okay tubulire Museveni yani Museveni ye Pastor Musa Mwanga Sabansi Yoweri omwana wa magero eyazalibwa mu byamagero era eyayogera n'ayatula nti nzaliddwa naye nzaliddwa nzize okunoonya Katonda ku nsi kuno ye yennyini yayogera kyobola yakwekebwa nnyo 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 alinga nze ani abadde mmanyi Museveni yakwekebwa Katonda yamukweka kubanga bintu bingi nnyo Katonda byakweka ensi obusiraamu byetugamba nti Allah yabyesigaliza Allah yali yesigaliza Musa we Museveni bintu bingi nnyo kati gwe bitegeerera wa nti ffe tulimu obubaka nze sibangako na simu ne Museveni ye bluetooth yange erikyayogera nange nkiwulire endu kyenjogera abakiwulira kati akimanyi tutumuwogerako agamba atulaba webanga oli live kati ye abakiwulira eri Museveni agamba naye omwana wange agamba kikuba obwakabaka ffe obwakabaka tubaka Katonda ye atuwa obubaka tetuli mu ttiimu ya Allah eri eyabirimu abatano ababaka ye ababaka abamubakira ensi kyovola ba Allah subhanahu wa ta'ala yatukubiriza nnyo okuwulirira mu bakulembeze baffe nze neewuunya abantu kati komesabe neokukwataganira wana ye okubanga ye bluetooth yo ye bluetooth yange mu 1985 ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi gwali gwa mukaaga muzeeyo oyo lwe yayitako eyo lwe yakola ki lwe yayitako eyo gye sigenda kubanga mbagamba naye bayitayo lwengo lwengo kitegeeza longoose ensi longoose ensi kyovaola abantu mutabaaza abakuba emiggo ali mu kulongoosa ki nanti kati lwengo eyo kati muzeeyi we yayitira lwengo eyo gye yasanga nakola ki naluyimiriramu maama wange mukadde wange nkutumidde nnyo mami wange naluyima n'oluyati nulu ndooza mugirao uzalibwa nnuulu obeera ng'omanyi Allah kwegamba alimu ebyamagero yali muwala wa Katende ate Katende kitegeeza Katende kaakaana ako kalimu ensonga zensi Museveni ayita erengo asangayo maama wo kati ye muzayi yali muzanyi wa mpira Museveni kati abakyalo bala tiimu zaffe mukyalo abeera tiimu solo musaba friendi kati Museveni ayita erengo asangayo maama wo amusaba friendi mikwano kuba Museveni muntu wa mikwano nyalinga nze era kati yalina kye yalaba ngaki kati nga wosobola okulaba omukazi nobako omutima kye gugamba gandi alimu abaana bange kati ne maama wange simanyi kiro ekyo oba bwali misana ye Museveni yamulaba kabaka abaka naga nti ono omukazi alimu ki babasajja kye kibawagaza bamaidi oyinza okiraba kikuyita guno gani maidi ono talimu balongo ogenda okulaba ngaabazadde waswa nani kaugamenti Museveni yasaba maama wo friendly nebakuzaala naye nga bintu byali nti byakuva mu ntalo bununuzi nazaalibwanga ndimu ebyama mu 1986 omwezi ogwokuna ng'ennaku z'omwezi 19 nendabikako mu nsi
Nozaliwa. Nindabika. Nange Allah subhanahu wa ta'ala nampo moyo mulungi gwinina era gwe nenyumirizamu. Ogwankwasaganya n'abasajja kati ngaba abagezi be mutyanze. Ntya Museveni ne Katonda abantu abo. No musumba Robert Kayanja. Atongo yo mutira kozi. Museveni mutya. Nti alimwe chama chemmanye nsi kyetakola ki. Si kyogera ye tata wange. Yakuzagira ddala. Oyo yazala ye Bible yazala Quran. Yazala ki? Quran. Kubanze ndi mwana wa byamagero nnyo. Kubanga mwe kimunonya munsi atenze kinina. Echi. Ensimbi. Kubanga ensimbi oba ensigo tujiita nsigo. Gwe woliba munsi toyina kyosize. Abantu abakungula tojja kuba ojja kubeera wali ku ludo esaati ekuyulikireko ludo kitegeeza ludo batelina kyakkola ki kyakkola omusajja yeno musanga ku ludo omanya nti olwo ludo oba telina kyakkola ki era abasere bisinga omusanga omwe esaati yayulika wano nga lukola ki nga ludo oba nene baza Allah subhanahu wa ta'ala nti nze obulamu bwankuliza nkulidde mu ghetto ono kochi wa iPads amanyi kuvere wa chairman Edward ngenda nonyo bwana obuto obubimbula kati ngababye abanonyeza ati ababi chemba nonyeza kuba zeri Allah kubanga omwana oyo moyo abaka mubake gotoinza kumanya chikubisa olaba mukazi ngatambula nolaba mugaba embera yo nesituka mugaba yekka ngo mutunulide buki butunulide ne ato mwana alabye wali ako mutwalo ngatenjale muluma gukirondera asobola kukabba ngatakolonze buki bulonze ne kati ngamba kunganya ne ngati wako yo coach wa iPads mwagala nnyo muvubuko oyo nti munsi oba simanje nyinza muwanja mukwasa president Museveni Museveni ye musajja mugezi oyogera ebigambo bisatu namanya nti oli muwalde wa lwala enjala ekuluma wetaaga nyumba niyo tiddo jimugamba ye kali ebintu abimanyi ne mpozi ntumirako ne family ya Kamoga yani seka Kamoga gwe basiba kati oyo wabera asomeri Qur'ani mukomera mbampulira byasoma n'okwegayirira Allah kati seka Kamoga we nali nkola timu yensi yo natelya nsinga timu yani Temeke yompira. Eyo inanti kati Katonda yampa ezo shirt namba ezo kati nava mu t-shirt Museveni kasi nenda ba yamba de t-shirt tuli mu jazz numbers. Zetukola ki? Kati nze we nali nkubisensi nalonda Kamoganga inamba emu yegolo kipa wangu. Namba 2 nga nawatamale mirundi. Namba 3 Robert Kabushenga. Namba 4 David Muhozi. Namba 5 Katumba Wamala. Namba 6 Aji Nyindo aliyeyo lwengo. Era kati bunze wembamba yita mu bwa Katonda nyindo ye kato Museveni aba waswa era obo bagambe ojja genda yo nyindo jja mulaba ali eyo kani nyindo inaba musanvu captain ngabuli jo yo weri gwe twawe chikomo munsi yonna ye captain ye musanvu kati namba 8 twajiwa Jose Chameleon gwe najiwa Jozani Chameleon kati jempuli anti aina 10 eyo wafu agenda kufanga tanawe za miaka ameka nze nga babuli kimu kati jo timu ne sambya atsokole ke nchama mara yo timu nti namba 9 yenze kinyini 9 ga era mu kiyonsonga wacho ze mwenkola ki 9 ga ka namba 10 omusumba Robert Kayanja ye 10 wa fe munsi yonna ya tuyitire emiyoyeje emirungi inagena nakubeyo kati fe ne tukubeno omulala bamuita Edilisa Musuza oyo akusuza chokozotya chovala abantu lema yaleme sensonga zo naye ngono ya musuza dda deba manyi letters zibakola ki katizo koleke no yo team esamba budde ki eyo team tugamba Katonda na munsi yonna nabayita abana baba president sibo na munsi nga njagala bandetereyo abantu obanga oli president ngo ina abantu abaina kibakoledde era bakoledde ensi tewali yaletayo muntu n'omubo nabande kanjogere era eno plan ya kibuga Kampala Njeri orani ajukubeno eno abana ba president nabakozesa kati ebintu bingi nyebera mu brand nyingi nyo ebera mu plan ekibuga ngeri kyenchagala Emirates beba sponsor banji eno plan ye Emirates beba sponsor bachi ngenje ngeri Kampala jenjagala mu era botunulire bibuga byonna munyonyo amaguba ga mapya flyover zonanzirina wa wano nga Emirates ya nyamba nyonyo kubana ndi musajja mugezi ndi musajja muki nebegomba nya abazungu amagezi gange neze sogera ku mwaka ki jukuba mwaka ki eno plan emaze emyaka kati jiri we balondera muzeyi Museveni balondera Museveni wa mulonda bulonzi kubanga omuntu agudde balonda muki
abantu bali balowooza nti agenda aggwa netubamala ne bamulonda n'atakolaki n'atagwa bintu byakulonda si byakugwira buki bugwizi kale plan enatuukiriza bbanga ki no plan mba yemaze emyaka mingi kubanga mbadde njagala mu 2004 muzeeyi abenga abimaliriza binasaba katonda muzeeyi ayina byasaba katonda nange na binasaba ani katonda naye njagala muzeeyi abimalirize mu 2002 ameka mzee yaberenga amaliriza contract ya katonda kati binadirira katonda yamanyi kati kuyogera direct ne katonda atendi mukwano gwa Allah subhanahu wa taala mukwano gwa Allah nawo sobola okufuuka mukwano gwa Allah kuteeka mu nkola okiteeka mute nti wemanya nti nino okusaala nino okusiiba nino okuwa zaka mu mali yange naddala okule nemanya nti gwe oli imamu wange jangu imamu wange nti imamu ki nti ajijuma muwesi omugenzi gwengezaako eryerwengu district kadhi eyo manyi yali seeka wange seeka kajabaga Allah yabajulula ajatise simbo mukulu kwegamba ku ruhani zange Allah agenza azinzijako mu bulumi obwaki nze naberanga n'abantu lwaki tomwegayira Allah subhana wa taala nabina mazitwala nali mazitwala nti ekiseera emirimu gyo giba gikoze eki Allah kasita nze ndaba mumanyi kubanga mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiate ba mbaka Ibrahim yeye yafira ku myaka 19 ate yajuza ku ruhani gwe twesiga na kapteni waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye kuma ku myaka nkaga kati ne Allah na ngamaliriza juza ku ruhani techadda mabega Qur'ani obusilamu tebuli wano obusilamu yegwe yeono busilamu wonna buli omusilamu twagala okumanya lwaki ensonga otuleese no mu bikajjo mu miti kuba wabaddeyo eri enandi ono kalitun sitegeeza tunka n'ensi ndi mukutunka naki nansi kati nzitunka naki nansi kati ebyo bikajjo gwe waliwo goowa kitegeeza goowa ye mutuufu kati wako no gwenkuwa gwe mutuufu ageno mutu ale goowa ye mutuufu kitegeeza goowa kati wo sanga musango be buli kyo sanga ogenda kibba gwe katolya sango ki buli kyo na sanga munsi obo ino okukibba ekyeza bana ababbi baba bali sango be sango be nga yabaiti ya mbongo buli kimu akiyita kike omanyi omuntu ayinza okuweza emyaka aga akankugire ku 10 oli mwana waweza emyaka 10 bagamba kitaba ni kyagundi kikuze baweza emyaka aga abiri bagamba kitaba ni kyagundi nga kinyirira emyaka ameka abiri eweze emyaka aga babuuza yazaala yuko ku mwana oli mutuufu woweze emyaka ana babuuza ne bannange famire ye amakanda bagayita makanda amakanda ge gali luddawa kwana mwetano kati emyaka ataano egyo giraba wallahi Allah nakusanga nga tosobola kutereka mutwalo wiiki gwamakanda go gali luddawa amakanda gange gali mu buzigaawo ne tegannaggwa ku myaka anajolina nine emyaka 3 Museveni gyakulembedde eggwanga gye najja ne taata mu 1980 mukago omwezi ogwokuna nga 19 webandeeta ku dunia Allah uyakkiriza kuba Allah akkiriza Allah gaagamba nti nkugyawo saawa eno tumuyira ku bagagga banno abo abali mu Uganda muno semanga yatubulako yafaiye nze semwanga kambabulira oli muzanyi wa filimu obote yazanya party meka party 2 party 2 kati nze filimu jenza nye munsi bajita home alone nkuze ndinze ka kubanga tata aina mchala we msajja mufumbo kastori manyanti tata wanga ali wali techikwetagisa kugenda kumusaba buyambi obo ino obusobozi ne Allah yenyini abakulaba kati nakula mpanja gangangamba nze ngenjale numire ekibuyawo Museveni ayitawo nga ali mawuli siwe bakola katonda siwe bakola ojja kugwa mu motoka oli omukuumi takumanyi ali mukuuma mukulembeze mmwe temubimanyi akushutinge bagenda okulaba nga nti mwana wa mukulembeze ate kibayita okwesala ekyenda ebintu byonna mulina okubyekengera kati mu 97 nali ngenzeeko mu famire kulaba famire ya Kagame e Rwanda najje musikabalebe ngendayo nenda nembere kuba nali muzimuzanyi wa mupiira ngumanyi kuba kamwenda ologende wa Kagame ngani nga kale omwana kati President Museveni daddy wa fena nawe daddy jajja ye buli kimu
kati nga ngenze wa James Kaba. James Kaba live nga mkwano kwangu. Neye twali ku Serena Hotel. Nga Good Life. Rwanda. Nga Good Life inayo show. Kati Good Life webera yone show. Mbagamba abasirikale nga bajenozi baze bali munda abakano baze ne family yabwe baze kulaba show. Abali ku abaku checkpoint. Nembagamba nti ababana balina magezi manji munde kembeerewo ku checkpoint. Bayinza okuleeta ebitajjaki ebitakkirizibwa mateeka. Kati abasecurity bali banzikiriza mu manyi omuntu kasitomala na edaki. Ngulaba mugezi. Bampa. Nembagamba nti ayo weeri kiragemu. Nabakuba search abaana ba Good Life nembasanga n'enjaga. Neo mugenzi radio yampisa bubi nyo nakayana nyongo mvubuka kio bamuita kio nga mukuti nemuka kio injago bado jirese jinyira ku stage gwe mugudu life okulangana ne kio ya yine mpiso yo obakia obakio omuvubuko yo ya ina discipline yayogera chikambonachi radio yena birire nemugamba radio ewabwe wo mutitizi babera ewabwe wo muzira baba basima ngewabwe wo mutitizi bakubambuta Siji sanze na awe. Unugwenji sanze na etan naba kogera chigambo. Sigwe Good Life. Buli omu Good Life. Na ye ebigambo byangebyo. Radio ya kakana. Nemugamba nti radio. Nze sizali weno. Na ye ulimi olumpulia wendu kuba. Nkuba luga. Nkuba chi. Waleo zaalibu ya wakubu. Ngoro mvude wano Uganda ngeze ko wanda mukiri musambu ebiye nkugamba bado nyimita ku filimu ya gundi ya Ivan Semwanga tsogole kenso ke mare cha radio radio ne mugamba mukwa tempo lero mvubuka na musiba wiki namba e Rwanda ne mala ne musumula ngato wali na chichi ne mota neti yanti bantegera nzani te bakola ti bagenda kumanya kati era mvubuka kiyo na mulabako ne search twalanga chi Kati bya Ivan Semwanga bileta ha? Aha. Obalado tunyemeza filimu ya Ivan Semwanga. Ivan Semwanga kati mbagera ageranya nomvubuka bamita loika pale yali mukwano gwange. Nyo. Beba loika pale ye one love munsi. Love je nabalanga banga mu ne Becky Rebecca Jingu. Nga bana abo bayina che bayita love spirit. Nga Becky bwanyiga. Nga kapale tasola kukolera ku show kintu kivayo. Nga kapale bwanyiga Becky tasola kola kintu ku show kivayo. Omanyi mmati yangu me yali mukwano gwange nnyo. Nenga obuzibu bwe yayina. Yali tasola kuuma sente. Mmati yangu me nga tabane sente. Nandi yali muzanyi wa zaala. Nga ne bwawulira mmati yangu me akabawa akageze kati. Nga akubuuza. Seka. Bachabo nga mugandi mmati yangu me. Mmati ni. Kuuma ku sente. Oba katalu bwa maabi manyi ebintu bya mmati. Mati ni angume ye mtu atalooza ko kubakadebi na bakadebi olio mukakwa a ninga anonya nanga nzimbira ne sente kuba omuntu omugezi olo gwa sente balwo ngozi jawa mu bantu mu ba Ivan bakuwanga bakita kati bo abo banzula ruva nyuma nti nze mustambuzi wa sadaka omwana wayo weli amanyi sadaka entufu nti bobera oyagala Champions League oyagala bukulembezo babwe mu pio solo ku ngamba nti njagala nkuntambuliza ku sadaka tutambuza sadaka sadaka cheche sadaka ye muntu nti ayina chayagala nokwate mitwale ebiri muniyayo no ngamba nti jintu alira abaddu ba Allah bali mu bwetaavu nonya bali mu buki bwetaavu kati ne sente zangi oyo innocent kusima gwenjogera ku mauli lyanzi bya milioni 2 mu nsambu atenga zibati Nanti na muko zisaba warabu bajange na kuzo mwezi kumina muendo gokuna. Kati nenjo gila na vomi ba Muhammad Salah. Kati Muhammad Salah ya gala Champions League. Kati ni Muhammad Salah. Nga baze kunyanja ya kabaka walimu ndiba. Muhammad Salah ya vayi rija hava. Taja ye. Munga gata situka. Njagalo gwendi na hawe. Njagalo utelele. Museveni chaya gala solo tuma sama ye mirundi. Na tuma katumba wa mala. Ye timu. Ye timu. Nodi ya ina timu. Bali abawala bana. Kati abawala nga bazze n'omuvubuka ne munyonyola kubanze soogera luzungu kuba gwoyina nze nina kyoyagala gwoze wange tonjogeza lulimi wo kunkoza nsobi nindanga nzize mu nsi iyo nze ndyoke njogera oluki nze nina eddagala oba towulira eddagala lyenjagala lye nina genda mba dokita bati abalala kati nga bakkiriza kati nga magamba ndi musoke mu mpeko emitwalo miliyoni musanvu eza cash kati innocent kusima Nangamba jakuda ne ngabangamba genda kumpe dole mitwale meka mitwale nemba ganti munonyereze nnyo na account ya NLM sente zangu kwensingo zete ozagala kubanga nti utata webasiteka ku NLM era ziba zangu zibazizo kubanga kibina kyangi chamo
cha kabaka yoweri okulamula ki enseno kati ba innocent kusima yakole ekintu ngekisibo kya kaita kenna kumeka satu yandetere milioni musanvu ekiro era nalinya nengende erwengo nentambuza sadaka za Muhammad Salah omupira gwa Ajax ne Tottenham nagulabira rwengo nenga mazokola sadaka za Muhammad Salah ne manyanti Muhammad Salah era Ajax yasoko kuletera nnyo Tottenham nembala neba kutula kati fe abwa Tottenham je twali twagala nokutuma onyango nga jenjagala onyanga otumutonde yo nga ye diru jenjagala onyango tije yagana nze mbatya buti kati onyango ngali mtoto na mune tuka kufaino okumuwa kati milioni ngapi 3 ebya dola na ata golu nze ino bayinza nokunyona nyabanzita kuba abama nyo mpira che kitesawo kamera kati ebipye ebibye mulaba ogolo kintu kikulu mu site tebika kubanga Museveni ye golodi wafe nenze simanyi muntu avuma golodi bakuumba mu bitaka bilye sera nyanzi abayo navuma Museveni sera nyanzi nti na musiba agotoyinza muntu kugana kulwala Museveni tasibanga sera nyanzi mateka giga mukola ki giga musiba Museveni tasiba bantu mateka giga kusiba kati bana Uganda nyongera nti ngenda kogera ku mubaje nti seka mubaje nkwegayiride nga nti Allah era nga nti ndi mu kibiina ky'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam obusiraamu bw'obajjula sigo wabusangawo bw'obajjula obusiraamu sigo wabukola ki sigo wabusangawo nti omunnanfuusi yenna nze siri kubiri bya kutunda ttaka nze obusiraamu nsobola olaba emizikiti masigidi empya Museveni yazizimbye engamiya buli ngamiya z'olaba ku masigidi zonna zonna sadaka zange za Museveni atya Allah Museveni yasinga kutya Allah kyobola bantu Allah yamugana buli amuvuma ye Museveni takola ki azimu aziyita mbizi ezimu nagamba kati ye bambi atya shaitani omukola ki kyobola nga ayogera nnyo ku mbizi astagafullah Museveni Pastor Musa mwanga sabansi kale ateye mubajja ziba